no waggulu eno wansi mutono yakula atya mubufu yakula madawe babagenda mu gym ngate bayina ba instructors gym teya balancing gym teya balancing anti bagenda mu gym za laisi sina chinda inza kubanga ya gata gata cement ewaka katete Ite ya mubalansi nga bulungi chovola bechifuba atambula mwa. Atambula nga wagulu. Walai bwati bwatambula banange. Bwati bwatambula. Kati agenda na abela ne kashadi ya basiba oku fountain awo. Ate baina chifu. Chepa soba na kugenda mumoro. Baina sente zigule bintu ya mumoro. Babela ku union yao ku fountain nga bali akatogoni kedu. Omuvundu. Kati shadi ya taina mulimu, jasi yeba kabwe basi mukata. Taina mulimu, agezeza kono kutambula na akasa wonga yete gaba patali na yeba mgoba gugobi. Ya kadi ye, shadi ya kakubere. Nage, namula baku teche. Shadi ya kasola mula mza. Na yeko mwana gwele kanku sese. Ochimanyi shadi ya yagula akabina. Owo badeto ochimanyi. Ya kagula choka na yagula akabina okutali ipsi. Omuntu bwo genda agula akabino soka ne wetunulira nogaba we naba nkamba de mulugwe kanafaana kati katika genda ne kesi tulabwe kati yena yeno obugere bumulinge emitayimbwe inki biri otegera olubina ne lulyo kalutandika okubera ate kati olabo obo bubina bapatale nti babwagala ekira atayina nyambala yajula mugabo obusambi bwona bwona kyova atasobola kwambala mini ate ba malaya bawano atunda yolesa yafuna bakasro bakatani yeba mmeka dirham 315 yali nonyezo mulimo gwe kiyumba nagenda nakola nange newunya lwaki omwana oyo tafuna kiyumba nakola mba yagala kulagamba wa kitalo nyasi ba ku TikTok ayagala ku trendinga wano trendinga novawo ngatoyina kyofunyewo kubanga lya Amazon